Esanyu eri Robert Chagulanyi Sentamu na wewena awagira National Unity Platform gana maulire ogeta agira dalamu kwanu gwango kubango gawulira njagala kutegeza konti Esanyu Jerere eri Robert Chagulanyi Sentamu omukulembeze wa NUP amaulire gagwa mu gava mu gwanga lya France eri president amanyidwa nga Emmanuel Macron era njagala kutegeza njono kufana na Bobi Wine na yimu vubu kamuto kamala jakuata France nga wa miaka 38 wetuo gere la weze miaka jogu kuru anamuena France jitwandi oze za konga na gwada jafugi wada omuvubu kamuto wanumu Uganda bagamba Bobi Wine achari muto mubi obufuzi na ye sibi ebyandese njagade nkuwe ogabane kusanyu Joba de tunaba kubango tegera muna Uganda gwa wagira Chagulanyi Sentamu Bobi Wine mukwano gwange kiche nkujideyo mugwange lya France yeri ekibinja oba yeri agency emanyidwa nga General Directorate for International Security oba Internal Security eyamaze okubanga yesowolayo Negenda maso n'okubanga gamba ife tusaba okuwa obukuumi Chagulanyi kubanga jandibanga tali sefu njagala kutegeza nti Bobi Wine yomu kuba influential abali mu nsi mu biseera bino oba mu kiseera kino kale n'ekibinja kino kigamba nti yeetaaga obukuumi obumala njagala kutegeza ko muna Uganda nti ekibinja kino si ky'abantu buntu wabula agency namba Irimu ba Commando era njagala kutegeza mukwano gwange nti ne Robert Chagulanyi Sentamu Esanyu lyamubuganye dda just kisigadde kukkiriza nti tukuume bakuume njagala kutegezaako mukwano gwange nti ebintu bingi ebizze bituuka mu bulamu bwa Bobi Wine ngoba olyawo naye ayinza okubanga tabisuubira mu byo Twasoka netulabe motoka amadi veiko yali teitamu masasi nkubyagambibwa nti yamuwebwa banna Uganda abali mawanga agebweru oba mu diaspora motoka yakankanya mawanga binje byaliwo nga bagambe Mary ya America yali kumwaro Mombasa mu gwange lya Kenya yali alirese emotoka eyo egambibwa nti yo yenyini nyini Icha kuwanyisa Bobi Wine benje bimutuseko twamulaba mukaluru ngayambadde bulletproof ngayambadde ballistic ekikofire ekyo kyolaba ku mutwe ekiteebwa ko kubanga takubwa masasi ku mutwe kale no Bobi Wine azayogera ebigambo nti tetuli ba bulijjo era bajja kukitegeera n'okukiraba nti ddala tetuli ba bulijjo azagamba Nti yefe bali bebayogerako naye ne batategeera kyandibanga omusajja ebyaddala si yoyo oba yoyo kubayogerako nga bwe yagamba nti si wa bulijjo ebintu bingi bituuse mu bulamu bwa Bobi Wine mbutufu nga si bwa bulijjo kale kansoke nkwongereyoko okusinziira ku kiwandiiko ekyazze ekiraga buterevu nti ekibinja kino Oba agency eno eyaformingibwawo mu mwaka mukwano gwange gwengendo kubanga nkubulira yatandikibwawo May nga 12 2014 luyatandikibwawo agency eno ezekola emirimu egyenjawulo okwetoloola ensi yonna wabula nga wetuwogerera mu kiseera kino egamba esaba obuku esaba bwe kiba kisoboka Chagulanyi Sentamu ajikirize esoro kubange muwo bukuumi kinonno te kikoze mu gwanga lya Uganda yokka eze kikola bitundu byensi ebyenjawulo nkutegezeza nti erimu ba Commando si ya bulijjo nti noba ya muntu ngabo n'ogamba wano twina bo security companies ngawo uliya Salasin nti ya Genosalim Sale na yate eringa ya bulijjo bungi bu company obuliwo kakati eno kino kitongole kyaba Commando njagala kutegeezaako nti Bobi Wine
yomu kuba influential abali munsi ensangi zino nga nengule eyo ya best influential oba world influential Bobi Wine ya juwangulako kakati no bana abasajja bagamba jo kusinzira ku kyali yetaaga obukuumi yetaaga obukuumi okubanga akuumibwa ye Robert Kyagulanyi Sentam Bobi Wine byendowooza nti nno abawagizi be mubyetaagira ddala okubanga mubiwulira mawulire gassanyu tosobola gamba nti nno mawulire gannaku wabula mawulire gassanyu eri omukulembeze w'ekibiina kino okusa n'abamugoberera oba abagoberezi be nagamba nti wano tukutuusaako mawulire mukwano gwange ago gennyini ge weetaaga okubanga owulira tukunganyiza ensi ne tugikuteera ku ssimu yo gwe n'osobola okubanga owulira buwulizi ebintu ebifa mu nsi kakati ge mawulire agava mu kibiina kya NUP gagamba nti Bobi Wine yandiba yolekedde okubanga naye akuumwa abakugu oba bakomando okuva mu kibinja kino oba mu agency ya France emanyiddwa nga General Directorate Internal Security kale bw'owulira ebintu nga bino tolemwa kwewuunya Bobi Wine n'ogamba ali kooki ekyanjawulo ki ekiri ku mwana mulenzi ono musajja mukulu ebintu ebimujjira nga byamujjirano ababimanyiiko oba bigwa bugwi ebintu bimutomera butomezi oba aba ne pulani ku byo nsaba gende mu comment section nterayo obubaka obeko kyongamba nyongera okwebaza webale kubanga otambula nange webale nyo webalire ddala mukwano gwange gana mawulire n'agasinga kaawo getukuwa wano ku DPTV Uganda nze sajime abera okubanga nkuwereza ebintu ebyenjawulo kale no gwe kyoyina okukola genda bugenzi maaso n'okubanga onyiga subscription button yo osobole okubanga ofuna amawulire ag'enjawulo nyiga akade osobole okubanga ofuna notification obw'omu ku basooka okumanya nyongero bebaza mwebale kutambula nange ngenda batera wano olunaku olwaleero yeyo information gye njagadde omanye munnayuganda omanyi Bobi Wine bw'atayogera ku bintu bye obanga akotogedde abavubuka abato abali eyabali mu kwegomba amazima gali nti mbantu abateekeddwa okwegombebwa mu nsi mulimu Bobi Wine buli kimu kyali example kale nno tuba wali azaamaanya bwe tutakutuusaako bintu ebifaanana nga bino ngenda kuteera wano nsabe Mukama Katonda Dunda Gruden atakuumira mpeera abankuumire mubeere bulungi mweraba.